agonizing journey to exile. Ne tusala amagezi gonna tutandika okulaba bwe tugenda. Ebusuka kubo waliwo abajasi bangi ne role satu ez'amagye. Ne tusalawo okulumba zino tusobole okubawagula okubawugula tusobole okulaba nga tulina bwe tugenda bwe tutoloka. Era kino kye kyakolebwa. Twalumba abasirikale ba gavumenti abaali busukka kkubo ne badduka emiwabo awo ne tusobola okulinnya okuva mu lubiri. Okulinnya Ssaabasajja musawa ono yali n'abasajja be munaana nga baali nabo era baapanga n'abalinnyirako okusobola okugenda kubanga n'ekisenge kyali kiseerera olw'enkuba eyali yaakamala okukya. Eky'omukisa omubi mu kwagala okubuuka amangu ate abakene emmundu ye nga tayagala emuve ku mugongo, Ssaabasajja yatuuka wansi obubi ne yeekaaka omugongo. Naye ate tewaali budde era baasala busazi mangu awo busukka kkubo ne beekweka mu lusuku olwali awo. Nga wayise ebbanga wajjawo takisi bbiri. Takisi zino baaziyimiriza ne basaba baddereeva babatwale e Rubaga mu kigo ky'abasosorodooti. Bajja era baabatuusaawo. Eky'omukisa omubi baayagala okusasula abasajja bano ababaleese nga ku bonna tewali ayina ssente era baabeegayirira ne babalagirira owa mukwano gwa Ssaabasajja Kabaka bagende abasasule. Ekyo kye kyali mu lubiri mu kiseera ekyo nga tulaba olugendo nga bw'atambula. Oluvannyuma nga bayiseewo akabanga nga batuuse wano, Ssaabasajja baamwaniriza bulungi. Bwana mukulu Father Serunkuma eyamwaniriza naye nabo nga batya era baamugamba nti tetusobola kuuma mwenna mwenna abantu omunaana, tujja kuumako abantu basatu nga naawe kw'oli. Kyali kitegeeza nti bali abataano baali balina okugenda. Munyiike ennyo baasalawo okuleka Kabaka waabwe ne bagenda mpola mpola paka emutundwe eyo gye baaziika emmundu zaabwe ze baalina. Kabaka n'asigala ne woololerwe George Maalo ne Joash Katende. Abasosorodooti bano baakola obujjanjabi ku Kabaka ekiseera kitono naye era ne bamugamba titweraliikira, singa abasajja bobo tebatuuka wano tetumanye kye tunaagamba Buganda, bajja kulowooza twakulyamu olukwe.